Okimanyi kati abasinga ku ffe tetwetaaga basajja. Omusajja bonus, omusajja bonus, omusajja kati mweno generation gye tulimu, bonus. Generation y'abamaama baffe bali beetaaga abasajja nga tebasobola kwekolerera, balina okumuwa emmere, balina omukola. Eyo generation nga beetaaga abasajja. Eno eyaffe, omusajja bonus, because you can do what the man does for you ng'avuddewo. Biri bye twali twetaaga, asasulire omusajja, andiise, anzimbira ennyumba, katugazimba, tugula amataka gaffe. Bye twali tubyetaaga tusobola obikola. Kati omusajja oli bonus ku mukazi, mpozi ng'ofunye mukazi akweguya. Ne bwofuna kati baffe emyayo gyakuno, mukwano, oli bonus. And that is the power I want you girls to have the ability nti beera n'omusajja kubanga oyagala, not because you have to. Ba have to, ba naalyawa, ani anansasulira amazzi, ani anansasulira gundi? Obeere awo nga bakulumye, bakujoge, bakusiga STD, bakusiga ebirwadde, kubanga balina okuliisa emmere. Toli kisolo, toli kisolo kino balina okuliisa. Ebisolo bye biriwo ne birinda mukama wabyo abitwale ku ttale. Toli kisolo, you have brains, bwongo bukola.